Abaganda mu Buganda kandibeera akawolo oba akateketwe, zandibeera enjako oba envulungo, kakubeere kwa kigando ne mu mbeera ey'akasandali, ey'akafungulambugo, ey'akafungulankete oba akasammeeme ng'ekifuba ekiriga ku lukakaba. Kitukakatako ffenna Abaganda ne mikwano gya Buganda oba oli awo munnange okubeera nga tutakabanira, okwetalira, okwekerebendera n'okukulungutanira saako okwefunyirira ennono. Twefunyirire okukulaakulanya ennono zaffe. Ate tuzisomese n'abampi bigere, abo abakyali abampi bigere tetubalekerera. Gwate ye ggwe gogoggo bwe wazaala ate ow'eggoogo ye nkuti ate ye mwana ow'enkomeko ng'otiko ye ggooga. Obeera weeswalingidde ddala ng'oli omunafu akeera okugulawo oluggi oba okufuukira ddala kirabwa bangi ng'omunafu alima ku kkubo. Mu mbeera eyo nno ŋŋamba ntya nze kikafuuwe kiggwe Bulaayi ewa Queen sirizigamira nnono. Sirizigamira nnono mu mbeera yonna eyo gye njogeddeko ey'akasammeeme ng'ekifuba ekirega ku lukakaba. Kale ate ngenda ne nkugamba nti okuggyako okwerabira obwerabiza ennono yo, Omuganda wenna nkulaajanira okuggyako okwerabira ennono ye ate okwerabira engero zaffe. Twateranga ne tukooloobyamu nti sossolya omukulu ko, gwe wali omugezi ko, n'oddira abaana ko, n'ossa mu jjinja ko, njagala genda ko. Twagambanga ko naye nga mu mbeera eyo byonna bituzigula n'okutuwawula obwongo. Okufaananirako ddala oli munnange eyalima olulyo olwamusenze alanda bw'ayinza okutuula n'atandika okuwawula. Otegedde akitegedde. Nze nneeyo ndiyo nnyo omwoyo n'olwekyo sisobola kutambuza nti omumwa ng'oluzingo mu ttutumba. Jjukira wabeera ensumba n'omutaagwa weguzza omulyantaakuluzi. Ekisaaka bwe kiyinga ennyo okudiibiiza eby'endaka oba embogga ng'eyo efuukidde ddala mbazo ewedde emirimu. Era olaba kisekenya kubeera ng'atanula munnange okuddiŋŋanya omuya kuba ate era jjukira nti ssemuto wattiregege era waddiŋŋanya omuya. Awo nno nze nange siikandaalirire nja kubagamba nti enfa tebeemu kasooli omuvubuka tatulika. Kale nno nange bino nsobola okubyettira kubanga g'amasanda gettira ensowera. Yenze Musisibo Sajjofule Munnabusiro nkonge yamuvule n'antagwira kyeya kimu kiwoowoola omunnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda.